Amanya gange ze kyene George William ze kyamani wabu ya Central Cell umuloka gondo gwabwe ya obadde buno butuyisiza si bulungi badde bukangu eddala niyo obadde buno tugezezzaako ekisoboka fenga bakulembeze na ddala nze nga kyamani wabu ya Central Cell abantu balagide okunaaba tutaddewo amazzi mu nsonda zonna kisawo gye kiyingirirwa ne gye kifulumirwa bulaaka kibiina kino kituyambye nnyo kusiguna gwokka ne kikoze ebintu bingi mu kitundu mu kino kyange kino ekyabu ya Central Cell ate bwe gutuuse ku guno ogw'obulwadde ate ne kivaayo nnyo kuba kyassaawo omuvubuka muno mu kyalo agenda abuulira abantu ekyokukola okubategeeza buli kimu ekyetaagisa n'abatuuka mu nnyumba ku nnyumba wasinga n'alinga ka trading center n'ayimirira n'ababuulira n'abawa amagezi ekyokukola munaabe mwekuume musigale awaka era mugoberera ebintu omukulembeze byayogera n'ebira bino bizze bitugamba ddala nga bulaaka tubabanga ebyokusaga n'obadde bungi.